Eddoboozi ery'eggono lyegattako nti leero naalula. Tekali mutanda kati n'amala azikuba ŋŋenda kumwewuubya mutimpule akajanja kamuggweereko ddala ate n'ebitiititi n'obutooketooke mbisaawuule. Ii ssebo leero lwe tuteebakenga ku tulo nga waalaalala yalinga waalaalala. Ye bannange aganyoomeera ago agagobererako ki? Ko mulala nti akagobererako ki? Nsimbi zaago. Ye singa ba bakazi be baali bawa omusolo ng'abasajja singa tetwesiba bbiri kubanga bayitirira okwagala ebirungi nabo balimba. Wano bonna nno baaseka era n'amaliriza nti oyo mwana muwala bw'ateekuume luliba lumu ne gazimutunuza oba nti ye ne gazimutunusa anti ye akyagazannyisa ng'agawuubaanya agayita gantu bw'abeere ggwe awo si mmwe muliŋŋamba nti wamma ggwe walagula akalaboozi akatono akampulikikira nga ak'akalenzirenzi kwe kuddamu nti alirabirayo ani agamutuma ehe ani agamutuma oyo nno naye n'akweraliikiriza owa naawe olina nno agalumirirwa ate erumirirwa manya manya nga baalugera nti akafa omukkuto naye abalungi ddala mbwa za nnamaaso kyeyafa agamba nti ye abange tuli tuba tuliwa tuba tuli wano nga bwe tuyimiridde tuti nga lijja lisaatuuka litugwa mu ttaano nga tunyweza omu kwe kujuuka nti kiki nga tukola ki oddayo eri mbaale yagamba nze obutabalimbamu yadde nziruka buddusi e ng'olwekinzisa kyekyaki owa mugire tuve na wano anti emboozi etakutuka Kale baagumbulukuka era nga bagenze nassa ekikkowe anti ebbanga lino lyonna nga ndi mu katuyiro ng'omumiro gunsiiyirira ate nga saagala kukolola. Ebiseera ebyakabi bizibu. Kale nze saalina ssesseba naye omumiro bwe gwamala ate gulonda okunkootera mu kaseera kano ate ne gwetereekerera nga bali bagenze munnange kyannema okutegeera. Nawanuka ku muti mpolampola era nga ntuuse wansi nabambagga nga nsotya nga ndaga mu kibuga. Waaliwo emmotoka eyankuba ewala emmeeme era nagyekangira ku nnyindo bwe ntyo kwe kutebatteba nga neeyuna ekisomero eky'ekyangaala ekyali okumpi n'ekkubo. Mba nkyeyokya ettaala ne zimmulisa naye emmotoka yayita kkuutwe mpozzi nayo yali biyita ekiro anti ekiro kitwala obudde okugenda okunyiimulamu buti nga ndi ku luggi lwa musawo munywanyi wange gwe nalowoozaako nti gwe nalowoozaako nti ggaali ye yali entandagidde kawuuta by'atandagira ente mu lubiri. Bwe nnava eyo nga mmaze okujjanjabibwako ebiwundu, mpozzi okwozaayoza mu byambalo byange n'okuwolebwa ensimbi nga nserengeta wa taata. Nga ntuuse eyo bwe twazirundanga ne bajja bangi okundaba olw'okugira nga nkyakulikayo mu nnawookera w'olutalo. Abamu bajjanga kunsunga ate abalala kubagulira ku magengere n'abalala mpozzi kubalombojjera ku by'olutalo oba kale ebifa ku ŋŋanda zaabwe. Newankubadde ng'abavubuka abamu bandabikiranga ng'abamanyi ennyo ebifa ku lutalo kumpi ku nnenkana okuggyako okubeererayo ddala, nze bwe nabanga mbanyumiza ne bye bamanyi nga mbisavuwaza mu ngeri ey'ekitalo bwe bityo ne bifuuka nga bye baali batawulirangako. Bwe nagendanga ku mwenge nga nkula muyiiro ye ng'ate wabaawo ayogera wa oba basajja bo munnange twaliwo tolaba emirembe gino okukyuka ate n'embeera okutwefuukira. Bannaŋŋanda nno abo bo bwe baasuulangamu akayimba nga bwe bambimbijja era nga bambiita ng'olwo ntunula mmema wamma nga ntambula ngaaga nga nkemba era nga ddala nze ndiwo. Oli mu pulogulaamu eyatula tusome era nga tuli katabo kaffe kano akanketta mu bizinga ebyeyugoyugo. Edward Namutete Kawere ye muwandiisi. Tuli ku ssuula ey'okusatu era nga tugenda giwunzika. Essaawa zino zennyini essuula egamba nti abajambula bandeka esseke. Muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata empya n'enkadde ziba nsimbi. Nze mwanjuzi era omuteesiteesi owa pulogulaamu eno. Munnange Bannaŋŋanda bwe baamuyimbiranga akayimba wamma ggwe n'amema baayimbanga bwe bati Abaseveni balina ensimbi embuzi agula nsaata n'esalwa endiga agula nnamba n'etemwa muyiira asiba musibe n'atona atambula akaga wamma n'olaba atunula amema wonna waayita kayimba kaali kagenda bwe katyo naye ng'ennaku zange ez'okuwummula zigenda zikeewa ensimbi zaatandika okunjabulira mpozzi n'obutakyanjitaba era n'abakoosi ne batandika okunsoomoozesa obugambo bwabwe nti he Abaseveni abadda bajja kubba lwaleero abaana b'enkere banyaga abajja n'ekabuuti bazitunda lwaleero abaana b'enkere banyaga essaawa n'amakooti babitunze lwaleero abaana b'enkere banyaga bassebo babazzeeyo bajja kubba lwaleero abaana b'enkere banyaga abajja n'amataayi bagasinga lwaleero abaana b'enkere banyaga mutusindire omwenge mutusundire omwenge nga we mweddira mutusundire omwenge nga we mwaddira lwaleero abaana b'enkere banyaga omuseveni agudde n'amagatto ge lwaleero abaana b'enkere banyaga mutukoonere engatto luli mutukoonere engatto lulijjo abaana b'enkere banyagwa bagire babazeeyo butasiibula omuseveni omwavu n'atasiibula abaana b'enkere banyaga abaseveni abadda bajja kwetta lwaleero abaana b'enkere banyaga kyaddala abo abazzeeyo bajja kubba abaana b'enkere banyaga tuba mutuba tusome mwe tuli ndowooza owulidde abantu balamu ezibaawo ennyimba bayimba ndala bwe ziggwaawo ennyimba ne zikyusa obuufu kale omukulu we bati bamuyimbidde akayimba akaseeneekerevu nga ssente ziweddewo be baana b'abantu ag'ekalungu gatutigomeza ku mufu esula gye tugendako era egenda kuba sula yakuna ey'akatabo kano bwe tunaddamu okusisinkana njagala basiibulira wano awangaale ssaabasajja kabaka.